Oluvannyuma lw'okusengulwa woofiisi ya Ssaabaminisita ku ttaka lyabwe emyaka 11 egiyise ne bateekebwa mu nkambi ekikuube, embeera y'ebyobulamu ey'abantu ku byalo 35 mu muluka gw'e Kasonga mu ggombolola y'e Kyangwali tewoomya nnakabululu. Woofiisi ya Ssaabaminisita yasengula abantu abali eyo 5,000 mu mwaka gwa 2013. Nga babavunaana kwesenza ku ttaka ly'e Kyangwali mu bukyamu. Mu kubasengula, woofiisi ya Ssaabaminisita yategeeza nti yali eyagala kugaziya nkambi eno okuva ku square mile 5 okutuuka ku 7 kubanga abanoonyi b'obubudamu okuva mu mawanga agatuliraanye bali beeyongedde. Kati okuva mu 2013 abatuuze bazze bakuba enkambi mu bifo eby'enjawulo nga kati mu kiseera kino bawangaalira butyamba cell mu kikuube town council. Kuyika y'ettaka emu eyabaweebwa omubaka omukyalo w'ekikuube Flora Natumanya. Wabula bano bagamba nti eby'obulamu mu nkambi eno si birungi n'akamu. Batubulidde nti tebalina ddwaliro mu nkambi eno nga n'eryali badde okumpi abantu abaliko obulemu bakaluubirizibwa okulituukako. Eddwaliro eririni lya kikuube. Kikuube nawe okukuyikayo bakuhandiikira obugwira bwawe bakugambiraza kugula mu famasi. Otine sente gato razihangara. Batubulidde nti tebalina buyumba bukyamirwamu bumala nga n'ebinaabiro babigabana abakyala n'abaami. Tukusimaga toilet just mu wiki 3 okasanga ijuire hati naye atuhaire hanu agambira ajwahire tumazireho ekibanja kyaye tulima toilet etoilet abantu abali aho itwena nosanga tuli halaini. Embeera eno ebaviiriddeko okulwala endwadde eziva ku bukyafu nga ekiddukano, omusujja n'endala eziringa ezo. Endwaire ezitwina n'abaana baitu tuzisa kubaga. Tusobola n'okwisana n'abantu abanyayuganda. Ebirwaire by'ensoni bikwasira abakazi baingi habw'okukozesa ebicweka, ekicweka kimu abantu baingi. Hano kwiddukana tikuwahera Ruhanga niwe atuyambire buyamba. Abantu bakuruga hano ogenda kikuube hairwaro nibagamba aa. Hano iwe soko garuka harubaje. Akulira abavubuka mu nkambi eno ahumuza businge agamba nti tebalina mazzi mayonjo ng'oluzzi lwe balina balugabana n'ebisolo. Tukuseyalinga amazzi n'enjoka n'ebikere n'ente n'empunu abantu 1,270 na bali confiscated ni 1 acre bakolesa eziva limu ery'ekidiba. Abakulembeze mu disitulikiti y'ekikuube bategeezezza nti basaba dda gavumenti efune ettaka kw'esobola okuteeka abantu bano. Twasaba gavumenti etunge ettaka elsewhere around the handi hono abaana abantu babeere sorted resettled rundi babagaale ettaka lyabo. So should these directives be put in force, people will go back to their lands because the land where government had schools, we had primary schools, we had health centers, but they are now in the bush. Woofiisi ya Ssaabaminisita yategeeza dda nti amaka agali eyo mu 1,000 gaamala okusengulwa nga kati bali kyeya mu ggombolola y'e Kyangwali.